Yes, omulungi aliko ebyo tufaibu sikisi yukana tukwanirizaako nnyo, tukwebaza gy'otuusaako engalo, tukwebaza eyo gyonna gy'osobodde okukola, tukwebaza Katonda gy'okyali mulamu, okyassa omukka gw'abalamu, gyonna gy'oli gy'osinziira okutuwuliriza, gy'otusinziira okutugoberera. Mpozi olunaku olwaliro tulina amawulire ga nnaku nnyo, amawulire ga nnaku wano mu Uganda tukedde n'ekiyongobero oluvannyuma lw'okufirwako omusajja Nkwatangabo mu jjye lya Uganda, Major General Paul Lokech. Mpozi mu bufumu zeefunze tugenda kuyisamu ku ebyo Major General Paul Lokech yaani. Lokech abadde amanyiddwa nga empologoma ya Mogadishu kiyite nga The Lion of Mogadishu. Era ng'ono lino erinnya yalifuna oluvannyuma lw'okufugaza abajambula ba El Shabab e Mogadishu. Lokech abadde musajja muzira ayagala ensi ye nga tatiisibwatiisibwa omulwanyi nnamige ate nga ayagala nnyo abaddugavu kiyite Pan Africanist. Yoyo musajja Lokech atuvudde ku maaso olunaku lwaleero. Major General Paul Lokech ono abadde omu ku baduumizi b'eggye lya Uganda People's Defence Force abalungi ennyo era nga mu kino yeefunira ekitiibwa ku ssemazinga wa Africa kiyite on the African continent olw'okwewaayo n'okukola nga teyeebalirira kiyite a selfless servant. Lokech ono atuvudde ku maaso olunaku lwaleero obuweereza bwe mu ggye akoleddemu ebintu bingi nnyo nnyini ddala era nga birabyekwako n'amaaso omuli engendo bbiri ng'agenda e Somalia ng'omuduumizi w'eggye okuzza emirembe mu kitundu ekyo era ng'eno yakolera ddala bulungi okutuuka n'okumuwa ekitiibwa kya The Lion of Mogadishu. Lokech ono era yeetaba mu kuzza emirembe mu South Sudan mu operation gye bayita Safe Haven. Mpozi abakumaddebe bano buli operation gye bakola bagituuma erinnya ddala nga mu magye kati ni operation bagitanga Safe Haven. Kati mwami Lokech ono omuduumizi ono era nabo yeetabamu nnyo okulaba nga emirembe gibukala mu South Sudan era yaliko mu DRC kiyite Democratic Republic of Congo mu kweŋŋanga abajambula ba Allied Democratic Forces era bano baali bayeekera. Lokech ono yasooka kugenda e Mogadishu ne Somalia mpozi abasinga mukimanyo nti jirya Uganda libadde nnyo Somalia. Yasooka kugenda e Somalia yagenda nga komanda w'ekibinja eky'omunaana n'ekyomwenda wakati wa 2012 era nga wano yafunirayo obuwanguzi bw'amaanyi nnyini ddala. Kinajjukirwa nti mu kiseera kino UPDF yasobola okujja abajambula ba El Shabab mu Mogadishu. Lokech ono yagenda mu kudumira ekibinja ky'omunaana n'ekyomwenda era abantu bangi bafuna emirimu mu nsi eno business ne ziddamu ne zibukala nga bwe zaali zirina okubeera. It's because of Lokech yagenda nga omuduumizi w'eggye w'ekibinja ky'omunaana n'ekyomwenda. Lokech ono abadde musajja Nkwatangabo era nga yaduumirako UPDF mu September 2011 mu kibuga Mogadishu. Baali baagala okugoba abayeekera ba El Shabab okuva mu katale ka Bakara Market tale abayeekera baali baakeefuga naye Lokech ono yakulembera abantu ne bagoba abayeekera mu Bakara Market era bwe twogerera nga bizinensi zaddamu ne zikwajja bukwaku. Abatunulira Lokech ono olaba nga yona yona gy'ayise abadde registering us to get successes bonna bonna abadde nga gy'ayita ng'afuna buwanguzi bwereere era ng'omu selfless worker w'abeera era ng'omuntu akola obuteebalirira. Lokech ono yasindikibwako mu mosque eyo as the military attache to the Ugandan embassy yagenda yoko n'asindikibwayoko. Bwe yakomawo kuno ku Uganda okwaba obwe ng'avudde e Moscow yasindika mu Western Uganda n'agenda n'addira Lieutenant Peter Elweru mu bigere oyoyo ye yali asuumusibwa okufuuka omuduumizi w'eggye ery'okutaka kite Commander of the Land Forces. Mu November 2019 Lokech ono yalondebwa okulaba nti alaba abeera omu ku abo okulaba nti emirembe gibukala mu South Sudan era Lokech yali musaale nnyo okulaba nti atabaganya emirembe mu South Sudan. Mpozi Lokech wafiridde abadde amyuka omuduumizi wa poliisi ya Uganda mwami Ochola era nga mu bino poliisi eyina obuwanguzi bwetuuseeko mweno session wa mu kino ekiseera nga Lokech yamyuka omuduumizi ono. Mpozi munajjukira bulungi nnyo ebbanga etali yawalako waliwo abazigu abaali beebagazidde mundu abaali bazze okusaanyawo Gen. Katumba Wamala era ng'oluvannyuma muwala we ne driver baalusulamu akabane bafa bo abazigu wano ne bakuliita n'emmundu naye okuyita mu tekinologi ono wa kamera ku nguudo tulaba nga Lokech baakola kinene nnyo ng'ali mu kino ekiduumi operation okulaba nti nno bano abantu bakwatibwa era tulaba nti nno
abateberezibwa okubeera abatta muwala wa Geno ne driver we nga baakwatibwa n'ebizibiti byabwe. Era nga tulaba nti nno loka ekyo neyavayo n'atulaga ebizibiti bino n'atwanjulira abantu bano ebbanga eriyiseekawo katono. Mpozi naalamu najjukira akatambi akaatambula ennyo nga poliisi nga ababbi bagezaako okuzinduukiriza omuyindi omu ku kkubo. Era ababbi bano tulaba nti ne bajja ne babatulaga nga bakwatibwa. Aloka ekyono afudde musajja mufumbo era waafiridde ng'alina abaana mukaaga. Loka ekyono y'omu ku basajja abadde enkwata engabo mu poliisi ya Uganda. Abavubuka abasajja bakyali abato era atasobola kuzzibwawo. Aloka ekyo, we are going to miss you. Omwoyo gwo Mukama agulamuze kisa, umula mirembe.